Omulangira w'Ekereziya Omutiibwa Emmanuel Kalidinali Wamala nga bw'ayitibwa mu Ekereziya Katolika wandisuubidde ki ng'omusisinkanye omulundi ogusooka. Bangi abamulabako ebweru basuubira okusisinkana omukulu mu bitiibwa ebiyitiridde naye obwetowaze bwa Kalidinali bwe twerabiddeko tebusangika. Ku myaka 87 newankubadde nga yawummula obuweereza, Kalidinali akyali mugumu ate nga n'okujjukira akira bangi. Omukulu ono yazaalibwa nga 15 omwezi ogw'12 mu 1926 omwami Kosi Makyamera n'omukyala Tereza Namayanja ku kyalo Bugere kati ekisangibwa mu Rakai. Kalidinali Wamala ye w'omwenda ku baana 10. Ye wamu ne muto we baasalawo okuweereza Omukama mu bulamu bw'obusaseedooti. Yafuna obusaseedooti mu 1957 e Roma. Nempeereza otuusa Paapa lwe yannonda mbeere Bishopu we Kiyinda Mityana mu mwaka 1981. Nakolera yeye emyaka 7 ne ndyuka ndeetibwa wano e Kampala. Wano mu ssaza ly'e Kampala, Kalidinali yasooka kujja ng'omuyambi w'omugenzi Emmanuel Kalidinali Nsubuga okutuusa nga 8 February 1909 lwe yatuuzibwa mu ntebe ey'obwa Ssaabasumba wa Kampala okutuusa lwe yalekulira nga 3 September 2006 ng'emyaka gimuwubidde akatambaala. Mu kulekulira nga Ssaabasumba wa Kampala, Kalidinali Wamala yali yakoonola dde ffo ly'obwa Kalidinali mu 1994. Kalidinali Wamala kati yakyakutte ekifo ekisinga obusava mu Ekereziya Katolika, omusaseedooti yenna ky'asobola okutuukako ng'oggyeko ekya Paapa. Ekifo kino kyamugatta ku balangira b'Ekereziya Katolika abatono ennyo abali mu Afrika. Wamala ye Kalidinali ow'okubiri Uganda gwe yakafuna nga yadda mu bigere bya Emmanuel Kalidinali Nsubuga. Ng'akyali Ssaabasumba, Kalidinali Wamala yali omu ku basumba abeetaba mu kulonda Papa Benedicto ow'16 wabula nga kati takyasobola kwetabamu olw'ensonga nti asusizza emyaka 8. Kati myaka 58 nga Kalidinali Wamala aweereza ng'omukulembeze w'eddiini. Obulamu bwange ng'omusaseedooti nga Bishop bubadde essanyu lingi ate nga eky'omukisa omulungi n'abantu be tuweereza banjagala. Emirimu gy'obuweereza buno mu ddiini gyo si myangu kubanga abantu b'oweereza bandowooza ezitali zimu. Abamu banguyirwa kuwulira ky'ogamba, abalala kibazitoowerera. Ng'akyali Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala mu 1993, Kalidinali yalumbibwa omutemu eyagezaako okumujja mu budde. Be yajjirira baali balala naye nga yalowooza nti bw'alumba nze ajja kusobola okufuna bali. Ate era si nze yali asuubira okumuwa bali. Naye yali ayagala nti singa pulezidenti awulira nti annumbye, pulezidenti ajja kumuwa abantu bali. Omutiibwa agamba yamala essaawa ezisoba mu 2 n'omutujju bongo mu woofiisi ye. Naye kuba yalabanga ebikolebwa mu ggwanga lino tibiina gye bitutwala ne kimuleetera okwetamwa. Olidde ono ze mubalira mu ba patriots. Yalina patriotism yamutuusa kwejjawo yennyini kubanga yeetamiddwa. Mu kiseera kye ng'omukulembeze w'eddiini, Kalidinali abadde mwatiikirivu nnyo mu kulwanyisa obusiwufu bw'empisa n'okuteeka bannabyabufuzi ku nninga okuweereza abantu mu ngeri esaanidde. Nakati jjajja w'Ekereziya y'omu ku bawi b'amagezi Ekereziya n'eggwanga gwe beetaaga. Gertrude Tumusiime, Witkware, NTV.